Amanya nze Dr. Senyo Richard wa Biva Organic and Naturalist Products. Nga tuli wano ku Lubaga Road ku Access Building opposite Hotel Sojovalo. Olwanyala twogere ku staff root oba kalambola. Abasinga bamuyita kalambas. Aba bagiyita emizabibu. Staff root wono sibuka mu Mediterranean climate countries, Egypt, Syria, Israel, yaletebwa wano mu mawanga ga Africa olw'emigaso mingi mu biseera by'abafuzi b'amatwale. Bo nga baamuleeta okuba nti kimera ekisobola okubayambako okukuma emibiri gyabwe nga giri healthy, nga kibajjanjaba n'endwadde. Kubanga ekisookera ddala yamba okujja obutwa mu mubiri. Bamanya nti amawaga mabaze bagenda ku adopting a new environment n'endya eba erina kuba mpya. Jjukira buli lw'otandika ekifo ekipya nga endya ekyuse oyinza okufuna kye tuyita food poisoning, emmere gy'osooka okulya esooka n'ebola omubiri, gusobola okubeera nga teguli tolerant ku mmere eyo gy'otandise okulya. Ekisobola okuyamba okugyamu obutwa mu mubiri ye kalambola ono oba kalambas oba abasinga gwe muyita emizabibu. Era gwe munaffe nga olina ekizibu kya food poisoning, olya emmere olidde ekintu kyonna nekikyankala nnyo olubuto lwo oba nnyama, bw'okozesa ku juice ono oba n'olya fruit weno eba ejja kukuyamba okuba nga stabilizing a digestion yo n'okuyamba okugyamu obutwa. Erina antidote benefits ate erina ne nacho antioxidants. Kati gwe munaffe alina amasava amabi mu mubiri, alina bad cholesterol, bw'okozesa staff root ono aba ajja kukuyamba okwozaamu ebyo ebisavusavu. Tulaba abantu abaali inactive batera okubuildinga bifats ebyo, abantu abakozesa ennyo emmere ey'amasavu, abantu abamira ennyo eddagala abali ku ARVs, abali ku ddagala lya sukaali n'eddagala ze tuyita antidepressants, eddagala eriyamba okukakkanya ebirowoozo n'okukaminga nerves, batera okufuna ebisavusavu ebyo mu mubiri. Bw'okozesa kalambola ono oba kalambasa bajja kuyamba. Ayamba nnyo okuregulatinga high blood pressure to normal blood pressure. Abantu abalina high blood pressure bw'okozesa kalambola juice oba kalambola fruit weno ejja kuyamba okutereza blood pressure yo. Abasinga basanga pressure ezinze nnyo, olina atandika n'okutya, amira eddagala tekka. Era ffe twakolamu bwe tuyita staff root juice, abatera okujja ku biva mutera okumufunako. Ayambira ddala ku muntu singa oba olina high blood pressure. Ayamba n'okutriminga wamu n'okukatinga big bellies. Omuntu singa oba olina olubuto nga lunene, aba alina fat bellies, olubuto nga lwajjako amasavu, olubuto lunene luyikayika luyina layers, bw'okozesa staff root ono mulungi nnyo abajja kuyamba. Ayamba okulinyisa appetite, okwana hensinga appetite. Singa oba olina low appetite, toyagala kulya.